Waawo bweza nnyo bweza ddala. Abazzukulu mwenna bali ku mukutu guno, abalubaala bali kuno, ba mirimo, babazannye ssemambo, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mwenna bali kuno kuba nze mbayita baana. Tukitegedde kubanga ebyokumanya mukyasaka bisake, kati ate nze kintu nkirimu. Naye obuwangwa n'ennono buvumiriddwa nnyo, abasawo bavumiriddwa nnyo, oba oli awo singa tulina emirembe mu nsi, naye Lubaale enkwata ye eremye abantu. Kale mmwe abajja obuzzi bazzukulu nga mugenda okutereza empewo z'abajjajjammwe, empewo zikyabatawanya ziri ku mitwe temunnaba zituuza, mbasaba mukwate bino. Lubaale atuula ku mmemme ennongoofu, Lubaale atuula ku mwoyo omulongoofu, Lubaale atuula ku mmemme eyagaliza, Lubaale atuula ku mwoyo ogusembeza omulala, Lubaale atuula ku mwoyo ogutalya gwokka, ogulya n'omulala. Lubaale atuula ku muntu atalina ffutwa, Lubaale atuula ku muntu amanyi nti ebyensi tulibirekawo, Lubaale atuula ku muntu amanyi nti ettaka ly'ensi si lyange, nze bwe ndiba ngenda balinziika mu fuuti 7 oba 9 ku 4. Okitegedde? Ebyo byonna bw'omala okubimanya obeera mugagga, era empewo bwe zijja n'otandika okuzisamira, weeyunwa nnyo abantu n'ebyalo bikwagala era oyagalibwa. Okitegedde? Lubaale bw'oba onoomusamira ng'olina empewo ku mutwe ng'omanyi nti olina amaanyi ameemanye, era obeera mu maaso ojja kufuuka omulogo. Mbasibirira entanda eno nti ne bw'obangako ejjembe nga liwuuma, tolaganga amaanyi ameemanye, kuba si ggwe walituma, si ggwe walireeta, tolina gye waligula. Weekanga olina mukasa ku mutwe, weekanga olina ejjembe ku mutwe, weekanga olina kiwanuka ku mutwe. Kiwanuka buli lwajja ku mutwe n'aboggola n'aga siina kinnema, sirina ne bwe kiba kikikaliba eddogo kaabaani teri ayinza kunnepankiramu. Omuzzukulu leka kulowooza nti ggwe kiwanuka, eri mpewo, enkya ekwegaana, enkya ekwegaana n'ekwefuulira singa eraba nga by'okola si birungi. Singa abaasookawo abaazikozesanga obubi nga kye baakola nga kyali kirungi, singa olwaleero amaanyi tugayina, singa osonga mu mirimo enkya n'afa, naye amaanyi ago baagatuggyako kubanga waliwo abaatusookawo abaabulanga n'okubula n'omusanga n'abula abaayogeranga n'emisambwa butereevu, amaanyi ago nga gaggyibwawo olw'okubanga baagakozesanga bubi. Abantu abasinga bw'amanya nti azimbye wali essabo lye, omusambwa gumulinnya ku mutwe, afuuka mukoko eri abo abatannaba kukola nsonga, aba yeewera nnyo. Ky'onoolaba onookiraba tagambwako. Kati ekiva mu maloboozi ago g'abafulumya, abantu batandika omwekobaanira. Oli bw'alwala nga ggulo waweze, olumbibwa ebigambo bino wammanga, gundi mulogo era nejjo yayogedde bw'ati. Omuntu ayinza okugambako n'akugambako gundi tewandikoze bw'oti, lwaki gundi tonsasula? Naye nga wateekawo akasabo ko katonotono, jjajja wajja kumutoola mulaba nti owonye era ovumula era okebera era olaba. Okitegedde? N'ojja olowooza nti osamidde Lubaale ofuuse misambwa, kumbe oli bode, oli kamotoka, oli muzindaalo, gikukkako buseemyoyo ne giyisaako eddoboozi lyagyo, oli guzindaalo zindaalo. Okitegedde? Kwe giyisiza amaloboozi abalala ne basobola okuwulira, kubanga gyo myoyo myereere, gituula ku nnyama yo, gyeyambisa lulimi lwo, gyeyambisa mutwe gwo, gyeyambisa bwongo bwo ne gisobola okwogera. Gikwefuga okkirize, otuukirize amateeka gaagyo, gikuyisizeeko amaloboozi gaagyo, ogatuuse ku balala, ovumule, owonye, oyambe ensi era ogirere ate osembeze ensi. Kubanga abantu ababonaabona mu nsi bangi abeetaaga obuyambi bw'abo abasamiddeko, era nga balina kweyambisa ggwe ne bafuna okumanya n'okutegeera, ate naawe olina kweyambisa bo okufuna akasente ak'okulya. Kati Lubaale kyava akuyamba n'omusamira n'oteekawo embuga osobole okufunirawo ekyokulya ng'ajja kukusagulira nga babonaabona batalina kumanya na kutegeera. Obayambe obakwatireko, naye bw'oba obafunye yakugamba basembeze, balere, bawulize ku koolya. Okitegedde?
oli wajja ng'alaajana ng'agamba nti gundi wandibadde omunzitira n'avaawo, mutuuze mubuulirire mugambe nedda si bwe kyandibadde, kubanga enkyagenda kusamira ate emisambwa gye bwe ginajja gijja kuvumirira ekyo kyennyini ky'otuddemu mwe wasinziira okubeera nti omulamula. Bw'oba wamulamula byakutta jjajja we bw'alijja ali kuswaza mu ddiro gy'abaalaze. Omuntu alisamira lubaale mu mmeeme ennungi mu mwoyo mulongoofu kiba kitegeeza nti aliwangaaza lubaale emyaka n'emyaka okutuuka okuva mu nsi ng'ensi emwagala. Abantu balisinziira egindi ne bagaa gundi oyo mulungi. Naye buli lw'oteekamu obulyake n'okukulembeza ensimbi, effubitizi n'omutima omubi, obulogo, emmeeme enkyafu, emmeeme embi, omwoyo ogutali mubuulirire, omwoyo omubaamuufu, be basawo b'osanga eyo ng'enkyoli bw'aleeta ddiiru ya ssente, njagala tuyingire mu ddiiru bweti, oba oli avudde mawanga g'ebweru tukoze tutya bw'okufunira omwana omuto biki ne bakemebwa ne bava ku mulamwa. Okitegedde, beoba osanga mu mivuyo n'osanga amasabo ate bakwatiddemu omwana omuto, ate bakoze bwe bati, ate bakoleddemu ebyambone bwe biti, naye ng'ebintu byonna bye batulanga ebiri ku leediyo bajjajjaffe tebabikola. Obwo si buwangwa bwaffe, obwo si buwangwa bwaffe. Ebintu byonna bye batulanga byonna abasawo bannaffe bye bakola si buwangwa bwaffe. Obuwangwa bwaffe tebunywa musaayi gw'abantu, bukozesa bisolo, ate n'ebisolo Mukasa bw'akisaba kisalirwa ku bbali ng'enva za bulijjo ne kimuweebwa oba kiwanuka. Bw'osanga kiwanuka nga bamusalira endiga n'aginywa nga kiwanuka ali ku mutwe, omusaayi ne bagumunywesa, omusawo oyo aba ayagala kufuulawo kifaalu. Bw'osanga Mukasa ng'asabye embuzi ye enjeru n'osanga embuzi eyo nga bagisalidde ku mpagi ya Mukasa, omuzzukulu atuuliddwako Mukasa n'anywa ku musaayi ogwo, omusawo oyo aba mukotoggezi, aba ayagala kufuula lubaalewo kifaalu. Bw'osanga omusawo naddira kuwangira empagi y'abajjajja abeetuddeko abalangira n'abambejja, etuddeko amaanyi ga Mukasa, Kawumpuli, Ndawula, n'osanga empagi eyo ng'omusawo okugiwanga abagambye nti mufune embuzi oba bitango oba bweti, laazima amazima gennyini n'agireeta munda mu kasubi, n'aggyako omutwe, n'ayiwa omusaayi ku mpagi, n'abako n'ebintu ebirala by'ateekamu, oyo mumugoberewo. Abasajja abalangira tebabuuka musaayi, ba Kawumpuli, ba Ndawula, ba Muwanga, ba Mukasa, ba Kiwanuka tebabuuka musaayi. Okitegedde, Mukasa ayinza okusaba embuzi ye nevaako eddiba ne limusibibwa nga bbisi, naye nga embuzi eyo esaliddwa ku bbali ne muleeta eddiba eryo nga bbisi ne mulimusiba, bya Mukasa tebigendamu musaayi. Okitegedde, akatundutundu k'omusaayi kalabikira ku mayembe nga gawangwa, naye mu lubaale teri mpagi ya lubaale egendako mutwe gwa mbuzi wadde gwa nte ne bagisalirako kawabeere mu mulyango. Temukkirizanga omusawo yenna okusalira ekisolo mu mulyango gw'akasubi. Okitegedde, embuga za lubaale tezisalwamu musaayi, tezitonyezebwamu musaayi. Okitegedde, abasawo be bafudde empewo eza kifaalu, abasawo abatukolera empewo be baleese obuwangwa buno okutabuka. Omuzzukulu omuwangira lubaale naye ng'enkya agenda kumusamira amuviiremu ebizibu, lubaale atandike omuloosa ebintu eby'engeri, atandike n'okufuna ebirooto ebireeta akawanga k'omuntu ku mbuga. Okitegedde, gwe nti bw'oleeta akawanga k'omuntu ku mbuga oba omaze. Bw'osimba akawanga k'omuntu mu mbuga okola nnyo ssente. Bw'oleeta eggumba ly'omuntu n'oliteeka mu mbuga okola nnyo ssente. Okutereeza ekitambo genda oleete akawanga k'omuntu, naye nga ddala kitereera bwe kityo. Abasawo abasinga babuzabuza nnyo abazzukulu, akulabyeko ekitambo, akulabyeko amaanyi ga Kabaka, atandise okugamba leeta ensimbi, funa eggumba ly'omuntu, ekitambo tukikalize bwe tuti. Onoofuna eggumba ly'omuntu n'ekukolera ekitambo ojja kufuna ssente, embuga ejja kuba eyingiza ssente. Nsobola okulombojja n'ensulawo, naye ebintu ebyo bitunyiiza ng'abamu, naye lwakuba tuli baalubatu, tuli batono. Oli abo obuwangwa bwanditeredde, obuwangwa bwanditusanyudde,
naye abasawo ab'ekibogwe abatali batendeka batabonyebonye na nsonga bamala getemeggula bintu ne babikolera abazzukulu batuletedde obuzibu bagenda kuletera obuwangwa okubulwanyisa n'okubusangula ku maapu tulwanyisibwe empewo zitulume zitusuule eddalu naye nga abasawo ab'ekibogwe abavudde mu mawanga amalala n'abaffe bennyini wano mu Buganda naye nga bakibogwe ebintu babikola nga bwe balabye tujja kusaanawo n'obuwangwa busaanewo weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.